Olinayo omuwala gwe wasoma naye nga kyali kiwala kirungi, wali muwala naye nga naye bw'okitunulirako ogamba ha, butuufu singa mbadde muvubuka nandyagadde ono. Wangi nga wasoma naye naye nga bw'ayitawo bagamba ha, muveeyo fluoride. Abawala bateera kuba smart, bw'atambula mwenna mukyuka ne mutunuulira, bawala banno ne bagiiga, abamu ne basaalibwa, naye ng'oli mukazi munnaabo. Olabika ekitundu kye wakuliramu kyali bwe kityo. Katonda omulungi yeebazibwe. Kankuweeyo awangu. Yesu omulungi yeebazibwe. Gendako mu ghetto. Va wano, genda wano e Makerere wano, togenda wala nnyo kuba ndaba bwe nakutwala ewala oyinza obula. Genda wano e Kasubi, yingiramu ekyo ekikuubo, kitambula ne kigwa ate ku maini eri endala. Ojja kulaba abawala abali omwo, ojja kulaba obuyumba obuli omwo. Obuyumba butono nnyo, omuwala avaamu n'afuluma mu kayumba ng'akutamye n'okutama nti kati bw'ayimirira ebweru bw'oti n'ogamba waaw, wangi ogenda mu ekyo ekikuubo. Obuyumba obw'ettaka gye buli eyo munda. Ennaku ezo nayitayo, nasooka ne nnyimirira nga ndi pasita mulamba, ngenda mu kanisa gy'ensoma mulinga obutaliimu bawala, nga ntambula ne nkyuka onaga gwe ssebo tereera, kiki otereera. Muli abawala abatukula, abawala abato nga ebyegombesa byonna abiina. Wani naye nga wafubutuka wakola ki? Kyokka njagala ofune time oyiteko emuyinga, tuulako ebbalibbali awantu wonna wonna, funayo onywa akacaayi awo, ojja kulaba obuwala bulinganga emiguwa ng'akaguwa ke kajja kati. Omanyi lwaki abazungu bambala nnyo mimi? Kyakira temukizuulanga. Ne bw'omutunuulira totya, kaba n'otugulu otusambi nga tuwanvu nga tuti, bw'oyambala kamini ne kakoma muno tekirya, kwata saala ogimwambaze. Ayite wano, tuli mu saavisi, ajja ayitewo obuyisi bw'ati wano. Ogenda kulaba nga buli akuba ennanga bulijjo tusaba n'ono. Wano kali kambala bayika, lino eggumba lya wano ne liyita mu bayika bwe ttu, n'erya wano ne liyita mu ttu, kati wano wabanga anga ne wano anga, oyo ne bw'ayambala n'akuyitako aba agenda akola bw'ati. Bano abawana Abafirika ewaffe, abaana abaffe wano, n'amala akyambala bweki n'ayitawo mu tawuni, owulira ebivuga kubanga emibiri gyaffe gisamaaliriza. Si bonnanga ondaba wano, nemala nnyambala n'empita wano. Tulina engeri Katonda gye yatulundamu. Mukisa ono n'ayita wano, tabulako kikusesa. Olwekyo kyakola ki? Naye omuzungu akuyitako n'omutundu ngebayobono mutera obalaba. Abamu ne bagamba entumbwe eringa muwogo. Lwaki tebasamaaliriza? Katonda omulungi yeebazibwe. Jjukira gye mbadde nti ebintu mu bulamu bwaffe bikyuka bwe bityo, ne weekanga ng'ekyali ekitono kifuuse ekinene gy'okola ki? Kati weegereze nnyo ng'okola by'okola. Muvubuka ggwe olina n'enjogera egamba nze nja mmenya kamu kamu omutima, naye otuuka ekiseera nga weetaaga setolinga, ng'ate naawe tewali asitolinga naawe, kubanga kiri kisse kikola ki? Okwagala kw'abano kwe watta kwe kumu kwe kufa ne mwoyo gw'oyagala. Kyokola nze baŋŋaana sikaaba kuba mmanyi beŋŋaanye bangi, era nsirika busirisi ne ŋŋamba ha,